Amachama runja aga sabiti inge etandika butandisi nga kwagaliza bwetyo nno nga bwetwolekedde okwongera okubanga twekenneenya ensonga sofanga bwe zitambula munnange obudde buno bwennyini kati nno leka tugende ku bitundu ebya Middle East okutunuulira abasajja ab'eggwanga lya Amerika basazeewo bwe balabe kino ekibadde ne bagamba ne Hizbullah bwetyo bwesobola bikola fe twaleeta wano ebiterete bw'empingu ne tuleeta gameeri lubbira ne tuzireeta air defense system ezabulika ne tuzireeta kwagala kutaasa Isirayiri ku baana ab'eggwanga lya Iran ne Hizbullah bwetyo bw'ebikola kati gwe okimanyi nti Amerika bwemaze okukakasa nti omu Hizbullah naye kati afuuse ensonga era muntu wa ttabbu nnyo Amerika n'eryoka esalawo n'egamba kye tugenda okukola kakati tusazeewo carrier strike groups zaffe zeeyongereyo okubeera mu bitundu ebyo extended carrier strike groups presence kubanga lulibali bawe banga nga kino tekigenda kuwangala nnyo ajukira nti Amerika bwe stationing na tebitetebu ebiringa bino kibake banga egere ne tumanya nti lwakiri mu banga lya mwezi gumu banga lya sabiti bbiri ebitetebu bijja kubanga bivawe ekyokubiri ebitetebu ebyo byolabako obulabi ku mazzi njagala nkubuulire ng'ovudde ku kyokubira bakumazzi gw'olaba birabe n'olowooza nti biri awo bitudde butuzi naye we bibeera wonna buli ddakiika bibeera bikonsuminga huge sums of money sente ze bateeka mu kyombo kya America strike group yonna neva station katugeze mu Strait of Hormuz oba mu Red Sea oba Mediterranean omujji gw'ensimbi oguba guyiika buli ssaawa muyitirivu nnyo kati abasajja badiploying ebiteetebwa ebiringa ebyo ku lwa nsonga ne bamanya nti nsonga kinti nsonga fulani yebaleetera okubanga babi stationinga mu kitundu kyonna kale nno butuusa olunaku olwaleero ng'omusajja omu Hizbullah kye yakoze bannaffe ab'eggwanga erya Isirayiri kye kiwaliriza n'ab'eggwanga lya Amerika ne basalawo ne bagamba leka gwe tumale okwongerayo obudde eno strike group bw'erina okubanga bwetyo mukwano gwange emala mu kitundu kino ensonga bagituwadde amid sense of panic over Hizbullah's retaliation oluvannyuma lw'okutya okwamanyi okuzeewo nga tulaba mu Hizbullah yeesasuliza ku basajja ab'eggwanga erya Isirayiri the US had decided to extend the deployment of two carrier strike groups in the Middle East America Pentagon kitebe kya byakwerinda bwe bati basazeewo ne bagamba ebiteetebwa byaffe ebyo bye twaleeta mu matwale aga Middle East kayite muddamu nabbi lowoozaako binaavaayo dde mu bireka ebisooka ebeere mu kitundu ekyo nti waba omu Hizbullah bwati bayisiza bakyali baffe abayudaaya olwo omufaliso owa Iran kikyagenda okubanga bwati abakola olwekyo leka ebiteetebwa bisigale nga bikyaliwo bituyambeko okutondawo embeera egenda okubanga enganga yenna anaayongera okubanga bwatyo nno atutuusaako obulabe naddala ku kyali waffe statement yavudde mu bannaffe aba Pentagon nga Lloyd Austin defense secretary w'eggwanga lya Amerika mwennyini yatuusa okubanga bwatyo mukwano gwange asindika n'emmesage n'agitegeezako security minister wa Israel Yoav Gallant of the decision to extend the deployment of two carrier strike groups in the Middle East amutegeeza mbutongole nti ffe nga Abamerika tusazeewo ebiteetebwa bwe wakati mu kwongera okubanga tukuwa obukuumi bigenda kusigala nga bikyali mu kitundu ekyo owulidde Yoav Gallant n'amugamba mpulidde mukama wange mwebale kati nno the secretary retaliates his right to defend self and in states ironclad resolve to support Israel's defense against threat from Iran and its regional partners and proxies twagala okukakasa ffe nga Abamerika kituufu Isirayiri erina ebbeetu okwerwanako era erina ebbeetu ogezaako okubanga bweti okola kyerina okukola okubeera seefu naffe twagala okwongera osindika mumessagi nga tubakakasa nti ffe nga Amerika wetuli nnyo okwongera okubanga tuyirawo omubiri bannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri baleme kutuusibwako bisago okuva Irani ne bakyali be as part of the support wakati mu kwongera okubanga tubakakasa nti tujja bayamba tusazeewo ne tuwa ebiragiro the presence of two carrier strike groups to remain in the region ebiteetebwa ebisigale nga bikyali eyo kankubuulire mukwano gwange atugoberera ono omugagga Lloyd Austin bw'amaze okubanga bino abitugambye agaseeko ne kino n'agamba naye tugenda kwetaaga nnyo nnyo nnyini ddala okulaba nga ekya ceasefire kiteesebwako let's negotiate a ceasefire in the Gaza Strip kubanga kati bw'otunuulira nga lutandise mu mambuka eri mu Lebanon asenga lutuuka n'okutandika mu bitundu eby'obuvanjuba mu Iran ate nga naye n'ab'e Gaza bagezaako okubanga batutwala tetulinnya ebintu bijja tuuka okubanga bitulemerera therefore tulowooza
akyadi badde kya buvunaanyizibwa nnyo kati okutuuka okubanga mukwano gwange tulowooza ku ky'okuteesa kino kyekyeggaza kisooka kisirike olutukonsentrate nga kukiri ekyommambuka watujja okubanga tumalako n'abasajja bo otherwise abajja tuuka okubanga batuleka si bulungi awo ne wetukyatuusa olunaku olwaleero anti jjukira bino we bijjidde ng'omusajja omuhizibullah eggaali gye yatuusa okubanga ayisa mu basajja bakulu bano aba Isirayiri ye gye batugamba nga ye batuusa okutagitinga strategic Israeli military site ne batugamba twalumbye kibayita mukwano gwange base ebifo kyoyina okubanga omanya mukwano gwange gwatugoberera ebijjudde amagye wamu n'ebyokulwanyisa era ne batugamba nti details about the specific target will be disclosed at a later time Hezbollah bwetu bwetugambye erijjukira mu Isirayiri abasajja bataddewo nate mukwano gwange okuziyiza okubaako ekifaananyi kyonna oba video gy'otera ku mutimbagano yoleka biki Hezbollah bye yatukoze wabula kati Hezbollah etugamba nti evidence yonna ekwata ku kye tukoze omusajja omu Isirayiri mugirinde ebbanga erinaddako muleke gwe tumale okuselebratinga nti omulimu nga bwe twagadde ogukola abayudaaya alhamdulillah gusobodde okuba nti gukwatayo kati ebyobalaga video biki bye twakubye ABCD ebyo mubirinde oluvannyuma abasajja bakubye multiple sites omwabadde military barracks ne bakuba iron dome installations ez'abasajja bakulu bano abayudaaya akosonti zonna mu kuzituusaako obulabe amagye ag'eggwanga ery'ebuyudaaya nago bwe gatutegaasigadde kye kimu these military operations will continue for some time naye mukimanye nti ebikwekweto bino tebinnaggwa tujja kukomawo gye bujja eyo oba mwezi gujja ffe tumanye naye tujja kudda twongere okubanga tubalaga nti tukyakuba toyinza kutta kamanda Fuad Shukri gwe n'olowooza tugenda kubanga tukuyisaako buyisa kaswanyo olina okuba ng'ofuna kye bayita kibooke eri yennyini yalagirwa ate nga yanzo oba ya pipe oba ya solido gye tujja okubanga tukutuusaako awo ne wetukyatuuse mukwano gwange gwo mulungi agenda maaso n'okubanga otugoberera nate mu kiseera kino ng'okyali ku lutimbe olwa KSO n'abasajja ba Hezbollah baatuuse okubanga bafundikira mu statement gye bakoze nga bakakasa we remain at the highest level of readiness be basajja batyo n'abakambwe aba Hezbollah tukimanyi kino tukikoze era tukisuubira ng'omulabe ayinza okugezaako okwagala okubanga abaako ekyefujjo eddala kyakola naye twagala okubanga tutegeeza omulabe waffe gwe bayita buyudaaya nti ekyabazima we remain at the highest level of readiness tuli beetegefu ekimala prepare to respond decisively to any Israeli transgression or aggression nga twetegese okwambalagana n'omuyudaaya senga addamu okubaako ekkolobero oba ekikolobero byakola kuffe era tulabula against severe and harsh consequences particularly if civilians are targeted ate bwe kinaatuuka okulumbagana abantu ba bulijjo awo mulidde kibooka ezannamaddala mujja tuuka okubanga muzifuna ate awatali kubaako yenna gwe twebuuzaako kyali ku lutimbo lwa KSO